Obukiiko buno obubiri obutongozeddwa buliko abantu 8 ng'akamu ke ka Public Accounts Committee wa Park nga kano kakulondola enkozesa ya ssente z'omuwi w'omusolo mu kitongole ki KCCA Kakaka Valuation Court agenda okugereka emisolo n'okola kwabo abalina okwemulugunya. Bano balayiziddwa omulamuzi Beatrice Kayinza ku City Hall. Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago akuutidde abalondeddwa okubeera abeesimbu n'obutatya kukola mirimu gyebaweereddwa. Paaka era tugikubiriza tugikubira omulanga nti ereme kuttira muntu yenna ku liiso. Teyina kuttira minisita wa Kampala ku liiso, teyina kuttira Lord Mayor Lukwago ku liiso, teyina kuttira Executive Director ba RCC. Onanyonyodde omugaso gw'obukiiko bwagamba nti essira birina kuliteeka ku kyakulaba nga bannayuganda babuganyulwamu. Balina okutumbya buli kye tukola kikolebwa mu mateeka era kiyamba omuwi w'omusolo. Ebintu ebyo bikulu ku bye tugenda okukola n'ebirala bye tukoze, buli kimu kikoleddwa nga kiyamba omuwi w'omusolo. Ye Meya wa Kampala Central Division Charles Musoke Serenjoji ategeeza nga balina essuubi nti bammemba bateddwa ku bukiiko buno naddala ak'omusolo bakuyamba bannakampala abasula nga bakukunadde. Essanyu lye nnina nti abantu eri wansi babadde beetamiddwa okusasula emisolo naddala egy'amayumba n'egy'amaduuka egibasukkulumyeko. Abamu ku balondeddwa kwe kuli munnamateeka Asuman Basalirwa ng'ono yakulira akakiiko ka Valuation Court so nga Pike Sengendo omugundiivu mu kubala ebitabo y'omu ku batuula akakiiko ka Park oba akalondola ensimbi z'omuwi w'omusolo. Beerawo omuntu yenna ng'alina okwemulugunya nti ekizimbe kye oba bizinesi ye yateekeddwako omusolo mu bukyamu, nti ebizinesi oba ekizimbe tekiteekeddwa kuteekebwako omusolo, naye ayinza okwekubira enduulu. Ja kugezaako okulaba nga tufuna answers eri kuva eri abo ababa balondeddwa nga bayinza okuba nga ensimbi tebazikozesa kusinziira ku Auditor General kyeyalaba, babuuze lwaki tebakola ekyo kyali kisuubirwamu. Obukiiko buno butandikiddewo emirimu gyabwo.